Nkwanirizako gwe munnange akyajekomiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kono kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansubire nti munnange oli bulungi munnange tukyali mu katabo kaffe omulembe gwa Muteesa ow'okubiri akatabo nno kano kawandiikibwa omukulu Ernest Kibuuka era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Buganda ekungubaga oba Obuganda bukungubaga. Munnange ennaku ezaalagwa bwe zaatuuka February 28 abantu bonna mu Buganda ne bakungubaga mu lwatu olw'okuggyibwako kabaka waabwe newankubadde aba gavumenti enkuumi bagezaako nnyo okulemesa okukungubaga okw'olwatu newankubadde ng'aba gavumenti enkuumi bagezaako nnyo okulemesa okukungubaga okw'olwatu wabula ofiisi za Buganda gavumenti zo zaggulwawo obutakontana butereevu ne gavumenti eyali eya wakati. Abantu abalala beesumika embugo era mu bungi obw'ekitalo ne beeyiwa mu nguudo za Kampala nga beekalakaasa mu ddembe. Mu kukungubaga kuno n'abagereka wa Buganda lwe yasooka okulabikako ebweru w'olubiri kasooka nga kabaka atwalibwa mu buwaŋŋanguse. Mu kaweefube wa gavumenti enkuumi okulemesa okukungubaga kuno abaami ba Buganda babiri abaasangibwa nga bakwetabyemu Residenti yabagoba ku bwami bwabwe. Abaami abo baali Lameka Sebanakitta eyali ow'essaza ate nga nfanfe wa Ssaabasajja Kabaka Muteesa ne Yayeeri Nakuboola ono nno yali ow'eggombolola ennabweru era Sebanakitta olwamugoba yalinnya Nnyonyi kugenda Bungereza kwegatta ku kabaka kwegatta ku kabaka we babeere naye eyo kitegedde. Okukungubagira Muteesa nkyalaga abantu abatali Baganda n'ab'ebweru wa Uganda ng'Abaganda bwe balumwa ennyo. Mu Jjuuni wa 1954 gavumenti enkuumi yagezaako nnyo okulaba bweyinza okussa kabaka omulala ku Nnamulondo ya Buganda. Gavana n'ababeezi be baafuna nnyo okusendasenda abaami abakulu mu Buganda nga babategeeza nga Muteesa bw'atagenda kukkirizibwa kukomawo kuno era tagenda kukkirizibwa kudda ku Nnamulondo nti n'olwekyo eby'okukungubaga nti ye kabaka basaanidde babiveeko bakolaganire wamu ne gavumenti enkuumi mu kumatiza Abaganda okulonda kabaka omulala mu kifo kya Muteesa. Lwaki tebakyusa Queen? Waaliwo n'okutiisatiisa nti bwe bagaana okulonda kabaka omulala gavumenti yali esobola okuggirawo ddala obwakabaka mu Buganda. Waaliwo abakungu abamu abadda ku luuyi lwa gavumenti oba oliawo olw'okusuubizibwa ebifo ebisava mu gavumenti ya kabaka omupya. Era ne mu balangira n'abambejja namo mwalimu abasemba okulonda kabaka omulala. Gavumenti bwe yamala okufuna abagisemba newankubadde baali batono batya yatandika okukola enteekateeka eziraga nti kabaka omupya yali kumpi okulondebwa. Residenti Buganda yawandiikira baregenti ebbaluwa nga yakyama nga balagira okugoba n'abagereka mu lubiri lw'Emmengo adde wa kitaawe kubanga gavumenti yali tekyamubalanga n'abagereka era baregenti balagirwa okukozesanga emmotoka za kabaka mu mirimu gy'obwakabaka emitongole. Wano residenti yakootakoota mu Gaalumonde kubanga ne bwe kyali badde ki abakulu abo tebandiyinzizza kukozesa mmotoka za kabaka nti nazo ziringa kiwu kya kabaka omukopi kwatayinza kutuula okujjako nga kabaka yennyini yalagidde. Kati nno munnange wano ntuuse ku mutwe ogugamba nti Muliira ayanika residenti. Omuntu ataategeerekeka yaddira kopi y'ebbaluwa ya residenti n'agiweereza Muliira mu kiseera ekyo eyali mu Bungereza. Muliira olwagifuna naye n'agiweereza ab'olupapula lw'amawulire olwali lusinga okukuba ebintu bya Buganda oluyitibwa Observer
era nga 6 omwezi gwa Juni nalwo ne lufulumya amawulire nga lujogerako bwe ruti. EMK Muliira, omubaka w'olukiiko eyatumibwa eri Kabaka mu London, atutegeezezza nga gavumenti ya Uganda bwe yeetulinkirizza ne yeeyingiza mu by'olubiri lw'obwakabaka bwa Buganda. Era olunaku lwajjo yatulaga kopi y'ebbaluwa omubaka bwa gavumenti gye wandiikira abalegenti bagobe abaweereza ba Kabaka bonna okuva mu lubiri, ng'omwo mwe muli ne Nnaabagereka ne muwala we Omutennyo Dorothy Nassolo. Okuva mu bbaluwa eno kirabika nga Nnaabagereka agobeddwa mu lubiri, naye Muliira agamba nti kikafuuwe Nnaabagereka okufuluma olubiri ne bwe kinaaba kiki okuggyako olw'empaka. Nti ate kasita gavana anaakozesa empaka okufulumya Nnaabagereka ng'omutawaana guzze, baregenti era balagiddwa okukozesa emmotoka z'obwakabaka nga bali ku mirimu emitongole. Muliira agamba nti kino kya muzizo nnyo mu mpisa z'Abaganda. Okulagira abaregenti okutambulira mu mmotoka za Kabaka kuba nga okulagira omukopi okutuula ku Nnamulondo yennyini. Muliira agamba nti Resident avuddeyo bulambalamba okuwagira George Mawanda, muganda wa Kabaka Muteesa, okuli obwakabaka bwa Buganda. Kyokka abantu aba bulijjo balumbye Resident olw'ekikolwa kye ekyo, era alabika ng'anaatera okuva ku nteekateeka eno, naye gy'emitima gy'abantu gitabanguse nnyo olw'ekikolwa kino. Awo Muliira we yeebuuliza abantu kye bayinza okukola nga balaba ebikolwa eby'obujoozi nga bino nga bikolebwa gavumenti ya Uganda. Ekyangu kye bayinza okugamba nti gavumenti ya Queen egenderedde kugoba Nnaabagereka mu lubiri, yeeteekereteekera okulonda Kabaka omulala, naye nkisaana kimanyibwe nti gavumenti terina buyinza bwonna kugoba Kabaka wa Buganda yadde okulonda omulala. Obuyinza bwonna buli mu mikono gy'Abaganda nga bayita mu lukiiko lwa Buganda, era obuyinza obwo bwakakasibwa mu ndagaano ya 1900. Ago nno ge mawulire agafuluma ku nnaku ezo. Ate ab'ekibiina ky'obufuzi Uganda National Congress baayisaawo ekirangiriro eky'obutagula mu bagwira. Kino baakikola okulwanyisa gavumenti y'abafuzi b'amatwale okuwaŋŋangusa Kabaka. N'omu ku bakulu b'ekibiina kyabwe Joseph Jole Kiwanuka gwe yali asibidde mu Arua, abantu baalagirwa okugula ebintu ebyo byokka ebyali byetaagibwa ennyo olw'obulamu okubaawo, ate nga babigula mu maduuka g'abaddugavu bokka. Ekiragiro kino kyakola mu myezi 3 gyokka. Abayindi ne bawalirizibwa okwamuka ebyalo gye baali balina amaduuka gaabwe ne basengukira mu bibuga ebinene. Ekintu ekyakose ennyo gavumenti bwe yafiirwa emisolo n'empooza ebyavanga mu bayindi. Abange, ebyo nno bye nsobodde okukufunira olunaku olwaleero. Munzikirize nzire Nnabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Tuddingana ate mu kitundu ekirala nga munnange nkuwa ebirala. Aye Katonda kooma Nnamulondo.